Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusaako n'ekiramuso kikyasinze. Salaamu teboola bannaye. Mbagaliza mwenna emirembe gibeere gye muli. Baganda bange mwenna abatulaba okusinza mu mawanga ag'enjawulo okuva ku butaka Uganda n'amawanga agatwetoolodde n'ensi yonna. CBS FM official YouTube channel yaffe eno olina ofunira bino ebinyuvu. Genda ku social platform zaffe zonna obenga oba otufollowinga oba n'otwegattako n'okirikinga following oba n'okirikinga notification button eno olw'ensonga oba ofuna biki ebiba bijja mu maaso. Teweerabira genda ku www.cbsfm eyo website yaffe. Abaagala okulanga naffe tulina ekirango bannaye abaagala tugeze oli muntu nsi za bweru isaawo ekirango kiwandiike okiweereze tunaaba nga tukifune n'obutereevu ng'embeera eriwo esaazi neya digito so tuba tukifuna n'ekira kisobola kwerabira bana business. CBS FM Powesa etandika nga 14 paka 18 luno ebadde nga wankuku naye yakyuseemu eri mu lubiri waneeno wetugenda obbeera bajjukiza nga si era nobakubiriza nobajjukiza nga 14 guno omwezi ddala guno gwennyini ogwokuna. CBS Powesa gyeri mu lubiri waneeno oba baffe. Olwaleero tugenda kutumya ku migaso egiri mu kisiibo na biki betuteekeddwa okukola mu kisiibo ne bitulina okweresa especially rife ng'abavubuka tunene ku nnaku 10 ennaku 10 ginene ezisooka mu kisiibo kinene se oyandirekeri abalala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نعم soso okutendereza amatendo ga Allah kuba yenna nnyini matendo gonna byonna ebitende ebirungi biri ku ye era yasinga amannya amaki amalungi. Amannya bitibwa Mulasa Sulaiman nga ndi muyizi ku Muteesa First Royal University. Naam nzirako okusalira nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladhi ja'ana bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa law kariha al mushrikun. Naam nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatujja n'eddiini n'obusiraamu abangi gye tukola ki gye tweyagaliramu. N'olwekyo ebbanga ly'omala ng'oli musiraamu beera proud of it. Tobeera nga weekuniza nti ojja kutya okugenda ewantu bonna bakuba oli musiraamu eddiini yo gikuba abantu mu maaso. Tobeera ng'okola kintu kyonna ng'ogamba nti kino ffe abasiraamu oba wengendawo wano bayinza obutankola ki obutanzikiriza nti oba nti lwakuba nti ntaddeko entalabuusi oba nyambadde ki ekkanzu. Ebbanga bwe kimala nga buli kintu ky'ogenda okukola kitambulira mu layini ya Allah genda okole ekintu ekyo insha Allah. Nzirako okubeera nga nebaza mwenna abatulaba abagenda abatuwadde obudde okubeera nga mukola ki mutulaba. Nsaba Allah abasasulemu bulungi mu ekyo kyemukola ki. Alhamdulillah. Ng'ogende ku basiraamu omusiraamu yaliwa lwaki nkikubuza yaliwo omusiraamu nga waali ekisiibo nga weekiri aliyo omusiraamu ekisiibo ekinaggwa ajja kuddayo mu mbeera zi. Naam omusiraamu yenna olina okuba ng'oli constant ku byokola mu ddiini. Wabula sigamba nti ogenda kubuukabuuka nti Ramadani weenajja ogenda kudda ewa Allah. Weenaamala okugenda omala okola ki atoddeyo byewabadde okola. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tugamba mu Qur'ani nti ne mu bantu waliwo abasinza Allah wahnan kiseera just nga Ramadani wejjajja n'akola ki oyo nga ye musiraamu wa kiseera be bosanga musiraamu juma asala juma musiraamu yidi asala yidi ye nga ye yakikwata nti ye mu mwaka gwayina mujja kugamba Allah amusinziza mu nsinziza bbiri aba ku yidi esooka yidi al-adhiya oba ne yidi ya fitri. Kati wataba kwezo togenda musanga walala masjid ojja musanga mulwadde lwakutaano lwokka. Songa ekyo kiba kikyamu mu ddiini. Omuntu olina okuba nga omusiraamu oli constant ku ddiini yo. Obusiraamu bikolwa obusiraamu bikolwa sigamba nti si kyambalo simanya oba abangi muffe we bakuyita Sulaiman kati nganzi wetwala nti oli musiraamu. Kumbe basahaba bagenda okusiramuka kati Abu Gundi ani Umar ibn al-Khattab
yagenda okubanga akyaliyo eri nga atannaba kusiramuka nga bamuyita Umar ibn al-Khattab newe yasiramuka yasigaza erinnya lye kitegeeza obusiraamu si seeka wenjaga wenyini kitegeeza obusiraamu simanyi abantu abasinga bakikwata bubi batya era omuntu bamuyita Umar naye nga yekitegeeza amannya eri nayo tugeze nayo batugeze nga bampita Kamoga owekika ndi Muganda Umaru nabo Bawarabu ye kalicha yaabwe kati kitegeeza nabo balinamu kalicha n'eddiini naye ngo omuntu yenna ebbanga lyokutugeza osiramusi lwaki tukuwa erinnya lino lyokusiramu kubanga Allah yatuku nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza because buli wosiramuka tugeze abadde bakuyita Paulo ate n'olisigaza netusiga nga tukuyita Paulo bali abalala abatakimanya nti osiramuse bayinza okusigala nga bakimanyi okyakola ki okyaliyo naye buli wosiramu omuntu yenna bwasiramuka tumutuusa erinnya ne tumuwa erinnya ly'ekisiraamu naye tekitegeeza nti omuntu bw'aba n'erinnya ly'ekisiraamu kitegeeza byonna byakola byaki byabusiraamu osobola okusanga oli nga bamuyita Sulaiman naye ng'akolera ddala totala ebintu ebyawukana n'obusiraamu so obusiraamu tulina kukozesa bikolwa omuntu asobola tugeze kati nga bino ebya Uganda osobola okusiramuka naye nga ku biwandiiko bye ebya P7 ebyaki byonna bisigala biraga mannya gaagaawa kitegeeza ndogera okuba ekirayiro kola bidadde okyusamanya kitegeeza ekyo kiba kirungiko because anaatunula ku biwandiiko ajaga ono yakola ki musiraamu because alina erinnya limu naye ng'ekisinga mu busiraamu ki kuteekawo bikolwa muki ku ddiini woyinza ogifunamu Ramadan